Waliwo ebintu byosobola okukola mwana watu sente zo ne zibeera nga zeeyongerako. Abadde n'akakadde n'ofuna obukadde oba n'ofuna sente nga ddala nnyingi. Ekisooka ky'olina okumanya nti sente maanyi. Era omuntu yenna yenna nga talina sente abeera awewuka. Sente ebeera yiyo ng'ogirina oba ng'osobola okubeera nga ogifuga. Kati kikulu nnyo okubeera nga weekuumirako sente. Ekyokubiri, ng'onaayongera ku sente olina okubeera ng'olina sente. Tosobola kwongera ku ekyo ky'otalina. Kati kikola nnyo amakulu ng'ofunye sente okubeera nga okola buli kimu kyonna ekisoboka ne weekuumirako sente ezo. Kubanga ezo sente bw'obanga ozeekuumiddeko ze zigenda okuyamba okubeera ng'ofuna sente endala. Ekyokusatu, yiga okubeerawo ng'ensaasaanyaayo ntono. Ebiseera ebisinga abantu basaasaanya ne bayitawo oba ne basukka n'enfuna yaabwe. Ekyo kikyamu. Bw'ebanga enfunayo ntono, leka n'ensaasaanyaayo ebeere entono. Kikola nnyo amakulu enfuna y'okubeera ng'esinga ensaasaanyaayo. Enfunayo bw'ebeera ng'esinga ensaasaanyaayo, ekyo kitegeeza nti ku ssente z'ofuna ojja kusobola okuterekako, ojja kusobola okuzikozesa okukola ebintu ebirala, ate osobole n'okusaasaanya. Naye bw'onaasaasaanya nga toyina ngeri ki yakuzzaawo sente ezo z'osaasaanyizza, ogenda kubeera nga weemalako sente. Katifuba nnyo okulaba nti amakubo gonna gonna agabadde gatwala sente zo ogazibikira. Otya? Waliwo ebintu by'osobola okukola. Bw'obanga ofuna musaala, weewala okutambulatambula ne ATM buli w'ogenda. Kubanga ATM ejja kwogerera mu nsawo zo. Ejja kutuma okukola ky'otandikoze. Ebintu ebimu byerekereze. Si buli kintu kyonna kyonna nti olina okukikola. Yiga okulondobamu wakati w'ebyetaago n'ebitali byetaago oba bye tuyita ebyokwejalabya. Sente yo gimalire ku byetaago byokka. Ebyo by'otasobola kubeera nga ojjawo by'oba omalirako sente. Naye ebyokwejalabya bikendeeze obeere nga weekuumirako sente. Ekirala ky'oyinza okukola sente zino obeere nga ozongerako, gwe kwe kubeera ng'owa ekkubo eryaleese sente zino z'olina ekitiibwa. Teweerabira mulimu gwakuleetedde sente zino z'olina. Omulimu ogwo guwe ekitiibwa. Omulimu ogwo gwongeremu amaanyi. Bw'abeera muntu mwagale era musseemu ekitiibwa. Lwaki? Ye yakuwadde sente. Abamu olumala okufuna sente nga twerabira amakubo agatuleetedde sente, nga twerabira abantu abatuwadde sente. Naye nga kikola nnyo amakulu amakubo ago agatuleetedde sente fe okubeera nga tugongeramu amaanyi gongere okutuleetera sente, kuba z'ensulo Mukama z'aba atuteereddewo okubeera nga zituleetera sente. Kati wakati ng'onoonya amakubo amalala, leka na zino oba nagana amakubo gabeere nga gongera okuleeta sente. Ekirala ky'oyinza okukola sente zibeere nga zeeyongerako, ye gwe okubeera ng'oteekawo amakubo amalala agayinza
okukuleetera sente. Ekkubo erimu teriyinza kumala ng'omuntu okuleetera sente zikumala. Bw'obanga olina omulimu gw'okola, yongera okola omulimu ogwo. Sente ze gukuwa ozikozese okubeerako n'amakubo amalala g'oteekawo okukuleetera sente endala. Amakubo gano bwe ganaakuleetera sente endala, enfuna ye egenda kwongera okukyuka. Sente zigenda kweyongera. Ogenda kubeera ng'ogaggawala. Enjawulo wakati w'abagagga n'abaavu enkulu eri nti abagagga balina amakubo agabaleetera sente mangi okusinga ag'abaavu. Nti omwavu abeera n'ekkubo limu ng'ali erigenda okugonjoola ebizibu bye byonna, ate omugagga n'abeera n'amakubo mangi nga gasobola okugonjoola buli kimu kyonna kye yeetaaga. Bw'ona agoberera ebintu ebyo, togenda kubulwa sente mu nsawo. Sente yo egenda yongerako ogaggawalire ddala nga bw'olina okubeera.